Amanya gange nze kagulire experto mvudde kayuga Yusuf Farmers Club esangiwe bongo lemitiana ngandi wano okwebaza ekitongole ekyajjanye kituzibula amaaso twali tetumanyi kituyigiriza emirimu gyali mingi egy'omumutwe okukola engatto ebitabo liquid soap n'ebintu ebirala bingi nebaza ekitongole okubanga kyanzigyayo omuvubuka gye nnali nsirikidde nga simanyi n'enjiga ne nkulembera bannange tugenda mu maaso tuyina be tuyigiriza nga tebaasoma ne bayiga ati ne bagenda ne bayigiriza bannaabwe omulimu guno tugweyagaliddemu kuba bintu bye baatuyigiriza tufuna ssente era kati ssente tuzifunira ddala.